Essuula y'e13. Awo lwatuuka oluvannyuma lw'ebyo, Abusaalomu mutabani wa Dawudi yalina mwannyina omulungi erinnya lye Tamali. Amunooni mutabani wa Dawudi n'amwagala. Awo Amunooni ne yeeraliikirira bw'atyo n'okulwala n'alwala olwa mwannyina Tamali, kubanga yali tannamanya musajja. Amunooni n'akirowooza nga kizibu okumukola ekigambo kyonna. Naye Amunooni yalina mukwano gwe erinnya lye Yonadaabu mutabani wa Simeya muganda wa Dawudi, era Yonadaabu yali musajja mugerengetanya nnyo. N'amugamba nti, ekikukozza bw'otyo bulijjo kiki ggwe omwana wa kabaka? Tombuulire. Amunooni n'amugamba nti, njagala Tamali mwannyina muganda wange Abusaalomu. Awo Yonadaabu n'amugamba nti, galamira ku kitanda kyo weerwazerwaze. Kale kitaawo bw'aliba ng'azze okukulaba n'omugamba nti mwannyinaze Tamali ajje nkwegayiridde ampe emmere okulya, era afumbe emmere mu maaso gange njirabe njiriire mu ngalo ze. Awo Amunooni n'agalamira ne yeerwazalwaza. Awo kabaka bwe yajja okumulaba, Amunooni n'agamba kabaka nti, mwannyinaze Tamali ajje nkwegayiridde anfumbire emigaati 2 mu maaso gange ndiire mu ngalo ze. Awo Dawudi n'atuma eka eri Tamali ng'ayogera nti, genda nneeri ennyumba ya muganda wo Amunooni omufumbire emmere. Awo Tamali n'agenda eri ennyumba ya muganda we Amunooni, ye ng'agalamidde. N'addira obutta n'abugoya n'abumba emigaati mu maaso ge n'ayokya emigaati. N'addira ekikalango n'agifuka mu maaso ge, naye n'agaana okulya. Amunooni n'agamba nti, abasajja bonna bave wendi. Ne bava waali buli musajja. Amunooni n'agamba Tamali nti, leeta emmere mu kisenge ndiire mu ngalo zo. Tamali n'addira emigaati gy'afumbye n'agireeta mu kisenge eri Amunooni mwannyina. Awo yagimusembereza okulya n'amukwata n'amugamba nti, jangu osule nange mwannyinaze. N'amuddamu nti, nedda mwannyinaze, tonkwata, kubanga tekigwanidde kukola kigambo ekifaanana bwe kityo mu Isirayiri. Tokola busirusiru buno. Nange nno n'atwalawa obuwemu bwange, naawe oliba ng'omu ku basirusiru mu Isirayiri. Kale nno nkwegayiridde yogera ne kabaka, kubanga tajja kukunnyima. Naye n'atakkiriza kuwulira ddoboozi lye, naye kubanga yamusinga amaanyi n'amukwata n'asula naye. Awo Amunooni n'alyoka amukyawa ekitakyayika, kubanga okukyawa kwe yamukyawa kwasinga okwagala kwe yamwagala. Amunooni n'amugamba nti, golokoka ogende. N'ayogera nti, nedda, kubanga ekyonoono kino ekinene ky'onkola ng'ongoba kisinga kiri ky'onkoze. Naye n'ataganya kumuwulira. Awo n'alyoka ayita omuddu we eyamuweerezanga n'ayogera nti, fulumya nno omukazi ono ave wendi, osibe oluggi ennyuma we. Era yali ayambadde ekyambalo eky'amabala amangi, kubanga bwe baayambalanga bwe batyo abawala ba kabaka abatamanyi musajja. Awo omuddu we n'amufulumya n'asiba oluggi ennyuma we. Awo Tamali n'ateeka evvu ku mutwe gwe n'ayuza ekyambalo kye eky'amabala amangi kye yali ayambadde, ne yeetikka omukono gwe n'agenda ng'akaaba. Abusaalomu mwannyina n'amugamba nti, Amunooni mwannyoko abadde naawe? Naye kaakano sirika mwannyinaze, ye mwannyoko, ekigambo ekyo kireme okunakuwaza omwoyo. Awo Tamali n'abeera mu nnyumba ya mwannyina Abusaalomu nga talina bba. Awo kabaka Dawudi bwe yawulira ebyo byonna n'asunguwala nnyo. Abusaalomu n'atayogera ne Amunooni newakubadde ebirungi newakubadde ebibi, kubanga Abusaalomu n'akyawa Amunooni, kubanga yali akutte Tamali mwannyina. Awo olwatuuka emyaka 2 emirambirira bwe gyayitawo, Abusaalomu yalina abasala ebyoya by'endiga ze e Baalukazoli ekiri ku mabbali ga Efulayimu. Abusaalomu n'ayita abaana ba kabaka bonna. Abusaalomu n'ajja eri kabaka n'ayogera nti, laba nno omuddu wo alina abasala ebyoya by'endiga. Nkwegayiridde kabaka n'abaddu be bagende n'omuddu wo. Kabaka n'agamba Abusaalomu nti, nedda mwana wange, tuleme okugenda ffenna, tuleme okuzitoowerera. N'amutayirira, naye n'atakkiriza kugenda, naye n'amusabira mukisa. Awo Abusaalomu n'ayogera nti, ogaanyi, nkwegayiridde muganda wange Amunooni agende naffe. Kabaka n'amugamba nti, ekinaaba kimutwala naawe kiki? Naye Abusaalomu n'amutayirira akkiriza Amunooni n'abaana ba kabaka bonna okugenda naye.
Awo Abusaalomu n'alagira abaddu be ng'ayogera nti, "Mwekkaanye nno, omutima gwa Amunoni nga gusanyuse olw'omwenge." Awo bwe n'abagamba nti, "Mufumite Amunoni, mumutte, temutya, si nze mbalagidde, mugume emyoyo mube abazira." Abaddu ba Abusaalomu ne bakola Amunoni nga Abusaalomu bw'alagidde. Awo abaana ba kabaka bonna ne balyoka bagolokoka ne beebagala buli muntu ennyumbu ye ne badduka. Awo lwatuuka bwe baali nga bakyali mu kkubo, Dawudi n'aleeterwa ebigambo nga boogera nti, "Abusaalomu asse abaana ba kabaka bonna, tekusigadde n'omu." Awo kabaka n'agolokoka n'ayuza ebyambalo bye n'agalamira ku ttaka. Abaddu be bonna ne bayimirira gy'ali nga bayuzizza engoye zaabwe. Yonadabu mutabani wa Simeeya muganda wa kabaka n'addamu n'ayogera nti, "Mukama wange aleme okulowooza nga bassa abalenzi bonna abaana ba kabaka, kubanga Amunoni yekka y'afudde." Kubanga Abusaalomu yateesa bw'atyo ng'akimalirira okuva ku lunaku lwe yakwata Tamali mwannyina. Kale nno mukama wange kabaka ekigambo ekyo kireme okumunakuwaza omwoyo, okulowooza ng'abaana ba kabaka bonna bafudde, kubanga Amunoni yekka y'afudde. Naye Abusaalomu n'adduka. Awo omulenzi eyakuumanga n'ayimusa amaaso ge n'atunula. Awo laba, abantu bangi nga bajja nga bafuluma mu kkubo ery'oku lusozi ennyuma we. Awo Yonadabu n'agamba kabaka nti, "Laba, abaana ba kabaka batuuse, ng'omuddu bw'ayogedde bwe guli bwe gutyo." Awo olwatuuka bwe yamala okwogera, awo laba, abaana ba kabaka ne bajja ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne bakaaba, era ne kabaka n'abaddu be bonna ne bakaaba nnyo nnyini. Naye Abusaalomu n'adduka n'agenda eri Talumaayi mutabani wa Ammikuli kabaka w'e Gesuli. Dawudi n'anakuwaliranga mutabani we buli lunaku. Awo Abusaalomu n'adduka n'agenda e Gesuli n'amalayo emyaka 3. Dawudi ne yeegomba okuvaayo okugenda eri Abusaalomu kubanga yakubagizibwa olwa Amunoni okuba ng'afudde.